Chagulanyi sentamu Robert Bobi Wine olwalera alidde mutama n'akaawa n'agamba nti Banayuganda obuvunaanyizibwa bwammwe okulaba nga mutereeza ensi yammwe tewali muntu gwe mugenda kubanja kukibakolera nti ye ali bw'omu bw'ati wannamunigina n'olwekyo tasobola kukola buli kimu tasobola kulumbagana tanka za mwami Museveni tasobola kulumbagana mundu za mwami Museveni ye nga omu bw'ati agambye nti nga muli wamu Banayuganda mwenna nga musinza kimu nga nkuyege lwe mugenda okwetaasa mu nsi yammwe nti lwe munaazuukuka ne mumanya nti ensi yammwe eggwawo ensi yammwe esaanawo lwe mugenda okuzuukuka mumanye nti nno mulina okubaako nekyomukola okwetaasa ebigambo bino abizizza mu sitayilo n'agamba nti ayagala bibayingire mu biwulire era nti ye akooye okwogera ebingi kubanga Banayuganda balabika balinga abali ku byabwe ebigambo bino bikaawumukko naye nga birimu ekyokuyiga ate birina kyayagala mutuukirize Banayuganda era kyalina kyayagala muyigemu kale bw'akuleesa ebigambo bino lunaku olwaleero n'abiwa ensi ebiwulirize nange ne ngamba kambireete mbibawe mubiwulirize era mubitegeere mumanye ki kyeyeetaaga nammwe kye mwetaaga era kye mulina okukola okulaba nga mufuna ebyo bye mulina okufuna mwe muyaayaanira ennaku zino ensangi zino Banayuganda mwenna gye muli okutereeza ensi yammwe kale nkusaba okkirize wakati mbuombefu obwekika kya waggulu ebigambo bya Kyagulanyi byasindise ng'abisindika eri mmwe abisindika eri nze abisindika eri buli omu mu Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu otule wansi obiwulirize era obitegeere agamba nti eno Uganda ya ffenna tugirimu kitole so si ya muntu omu nti no yalina okukola omulimu omunene wabula mwenna mulina okukola kyenkanyi buli omu ng'okola ekyo ky'oteekeddwa okukola ekijja mu ngalo ze kijja mu maanyi go ky'owulira ekijja mu busobozi kyo ky'oba okola yonna gy'otudde gy'oba okikolera olwogenda okulaba ku Uganda empya olwogenda okulaba ku Uganda eyeeyagaza olwogenda okulaba ku Uganda ng'eteredde naawe wakusomeko mu byafaayo nti wali omu ku abo abatereeza eggwanga Uganda bigambo bya Kyagulanyi kale kambikuwe Banayuganda bannange nga 14 Januari 2021 twagenda mu kulonda kyali kirabikirawo nga tetunnaba na kutuuka mu kulonda nti Museveni twali tugenda muwangula bubi nnyo opinion polls zonna ezaakolebwa zeetengeredde zaali ziragirawo nti Museveni yali tasobola yadde okufuna ebitundu 3/10 singa okulonda kubeera kw'amazima na bwenkanya Mudu yali eri mu ggwanga lyonna lyonna nga Banayuganda balaga baagala nkyukakyuka kubanga yali amanyi ekyali kimulindiridde Museveni yatandika okukwata 10/10 z'abawagizi baffe nga babapiiking okuva mu maka gaabwe okuva ku mirimu gyabwe nga babasanga ne mu makubo ne babakwata bangi ku Baganda baffe ne bannyinaffe baabuzibwawo nga n'okutuusa kati tebaddangamu kulabika ab'omukisa ennyo abasobodde okukomawo batubuulidde nga bwe baayisibwa mu kutulugunyizibwa okw'ekika ekya waggulu bangi abawagizi baffe baabalaawa abalala baabakulamu amaaso abalala ne babakulamu enjala n'abalala ne babatemako emikono oba engalo bangi obusajja bwabwe bwakubibwa ne bwonoonebwa nga 18/19 November omwaka oguwedde biragiro bya Museveni Banayuganda basukka mu 10 baakubwa amasasi ne battibwa oluvannyuma lw'ettemu eryo Museveni yavaayo ne yeewaana era nayozayoza abalenzi be olw'okukola omulimu omulungi era nga paka kati tewali muntu n'omu yali avunaaniddwa olw'ettemu eryo eryakolebwa ku Banayuganda era ng'ettemu eryakolebwa ku Yasini Kauma ku Rita Nabukenya ku Dani Cheyune kwa Kimu Sekama, ku Hassan Waliendo, ku Frank Senteza, ne Banayuganda balala bangi nnyo, gavumenti ya Museveni, esirisa famili zaabwe, era byaggweerawo. Kampeni ze twagendamu, zafulibwa ng'omukolo ogw'okukolesa obwannakyemalira n'ettemu. Ze kennyini bannegezaamu okunzita emirundi 3, ate nga bannange be twali nabo ku campaign trail, bo baawona emirundi mingi nnyo, naye ate nga waliwo bannaffe abataawona. Bannaffe bangi, nga kw'otadde ne bannamawulire baafuna ebisago ebyoluberera ku mibiri gyabwe nga wabulayo wiiki 2 zokka tutuuke mu kulonda kampeyin ttiimu yange yonna yakwatibwa ne babatuusako okutulugunya okw'ekika ekya waggulu ate ne bamala ne babasuula mu kkomera nga ne buli kati bakyali mu kkomera Museveni yajjako intaneti n'alagira ne rediyo ne ttivi eza wano mu ggwanga zireme kulipootinga wadde okwogera ku kintu kyonna ekivudde mu kulonda abatunuulizi b'ebyokulonda abaali bavudde mawanga ag'ebweru baalemesebwa okujja bannamawulire ab'omu mawanga ag'ebweru nabo baalemesebwa
era n'abo abaali bazze baatikibwa ne bagobwa mu ggwanga ne baddayo ebwabwe kubanga Museveni yali atya okulaba nga bannamawulire abatali bannayuganda balipootinga ku bumenyi bw'amateeka ne ku bubbi bw'obululu obwali bugenda maaso mu kiseera ekyo ku mbeera nga bwe yali Museveni ng'ayambibwako akakiiko k'ebyokulonda n'amagye babba obululu mu ngeri esukkulumye era etalabwangako mu byafaayo bya Uganda mu district nyingi mu mambuka ne mu western bannayuganda abagenda okulonda ku saawa 3 naye ne batuukayo ne babagamba nti okulonda kwali kuwedde babategeeza nti baali basobola kulonda ba MP bokka naye okulonda kwa ba president kwali kuwedde abalonzi beewuunya engeri gy'ekisoboka okuba nti obubokisi obulondebwamu ku saawa 3 ez'okumakya olwedde bwali bujjudde nga n'okulonda tekunnaba kutandika bapolling agent baffe bangi ne basupervisor bazingibwako era ne batwalibwa mu makomera mu district nyingi ngokota deisinjiro kwaniya kunjiri kabongo n'endala nyingi abasirikale nga bali kuzitwaka z'amagye bali bagenda kuva ku polling station emu paka ku ndala nga bagenda batikinga obululu bwono bwa president obwaliwo nga batikinga mu Museveni nga babusa mu box aba bagezaako okubuuza lwaki abasirikale baali bakola ebyo babaddamu na masasi na zibatuni ne wadde ebyo byonna byali bwe bityo okulonda kwagenda okuggwa nga ffe tukulembedde ate nga tusingidde wala nnyo kati awo omwami byabakama oba yali ku gani point oba naye kyeyali apulaani z'okkola yatandika okusoma ebintu nga yeka yasobola okunyonyola wa gye byali biva abo abaali ku National Tally Center baategeeza nti waalingawo ba operative n'abasirikale ba gavumenti bangi nnyo abatali mu uniform nga be bajjudde ku eyo Tally Center era kirowoozebwa nti be baali babuulira mwami byabakama ebyo byalingayo Uganda. Of course nga tebikwataganira ddala na byali bivudde mu kulonda etwali tulabye ku zi polling station ez'enjawulo nga 16 January zagenda okuwera saawa 10 mwami byabakama n'atuukiriza obubbi bw'obululu bwe baali bakola ebbanga lyonna yajja n'alangirira mwami Museveni mbu yawangudde era omulundi omulala mwami Museveni ne kagurupu ke akabakwata mundu abatono era ewangamya ku bannayuganda n'okutuusa kati akakiiko k'ebyokulonda kakyagalangatana n'ezo results ze kafuujinga era omuntu yenna bw'atunula ku ezo results mwami byabakama ze yasoma osobola okwewuunya bano abantu tebaateeka yadde n'obwongo obutono mu kubba kwabwe okw'obululu ku polling station 10 n'abafu baazuukira ne balonda byabakama alimba abantu nti abalonzi 10 ku 10 nga bwe baali beewandiisiza bajja ne balonda ne mu bifo bye tumanyi nti abantu abamu era nga ne zi death certificate we ziri tuzinako kopi ye mwami byabakama yagamba nti abantu bonna bonna baalonda 10 ku 10 nga bwe beewandiisa ba presiding officer abamu be baateekawo nabo tebaateekamu mu bwongo kubanga ennamba gye baagamba ey'abantu abaalonda ate yali esingira wala ennamba y'abo abaali beewandiisiza mu register kubanga yali amanyi obubbi bw'akalulu bwe yali ava okukola mwami Museveni yalagira abasirikale ne beetoolola amaka gange ne bansiibira ewaka ne beetoolola ne ofiisi yaffe ya NUP ne bakiggala oluvannyuma lw'okuggyako intaneti yonna baasobola okulemesa appu yaffe eya YouVote naye era baakimanya nti twali bamalirivu okugatta obululu bwaffe awo ne basalawo okunoonya na kukwata ba ejenti baffe abalina zi DR forms era awo nekiwamba abantu nekyeyongera nga bakozesa zi drone ekkooti enkulu yagenda okulagira amagye okunta okuva mu busibe bwe baali bantaddeko ewaka gye nali maze ennaku 11 wali wasigadde ennaku 4 zokka ekiseera kigweyo kye nali nina okutwaliramu omusango ogw'okubba akalulu kaffe mu kkooti ensukkulumu eya Uganda newankubadde waliwo okubusabusa kungi nga bannayuganda bangi be twogera nabo tebeesiga kkooti era nga bagamba ekolera mwami Museveni twasalawo okuwa ekitongole ekiramuzi omukisa bannayuganda bannange essaawa zino kati ffenna tulabye Museveni kyakoze ebitongole bya gavumenti ekkooti ensukkulumu yalagirawo kyekubiira mu nsonga eno saabalamuzi okusinziira ku neeyisa gye
neisa n'ebigambo bye yayogera kyalaga nti omusango gwe twali tuwabye mu kkooti gy'akulembera ye yali yagusala dda nga tetunnaba yadde n'okuguwaaba. N'olw'ensonga zino twasalawo omusango tuguje mu kkooti ye tuguleete mu maaso gammwe Banayuganda. Oluvannyuma lw'okulangirira ebikyamu, mwami Byabakama n'akakiiko ke ak'abantu omukaaga baazalawa eddoboozi ly'Abannayuganda. Kati ate tekyakomawo, ne mwami Owinyi Dolo ne balamuzi banne munaana baasalawo bamme Bannayuganda obwenkanya, baasalawo obujulizi bwonna bwe twali tulina babugobe, baasalawo batumme omukisa oguleeta ennongoosereza mu mpaba yaffe mu 2016 ne mu 2016 omukisa gwe gumu baguwa abawaabi abaawaaba omusango gwe gumu, naye ffe baagutumma kubanga baali bamanyi obujulizi bwe tulina bw'amaanyi nnyo era bwe babukkiriza mu kkooti mwami Museveni abaawedde. Bano nno abantu bonna be mulaba, izo ofiisi bazirimu kukolera bantu era bazirimu lwa bwesige bw'abantu, naye baasalawo ne bayiwa obwesigwa obwabakwasibwa abantu, ne basalawo bakolere omuntu omu kubanga yabawa omulimu. Kale nno olwaleero Bannayuganda bannange, njagala kuddamu okubajjukiza nti tuli ku lwaffe. Omusango ogwo nguleese mu maaso gammwe Bannayuganda, era kye kiseera mmwe nga Bannayuganda mutuule, in fact muyimirire musale omusango guno. 1988 mwami Museveni yeetaba mu kulonda bwe baamuwangulira bubi nnyo, naye n'agamba nti akalulu ako baali bakabbi. Yatandika olutalo era Bannayuganda abasukka 250,000 be baafira mu lutalo olwo kubanga baali mu kaweefube ow'okuleetawo Uganda ey'obwenkanya. Naye tunuulira Museveni ky'akoze, aliddemu olukwe omusaayi gw'abantu baffe abo abaafa, akoze ebikyamu bingi nnyo okusinga abo be yalwanyisa, okusinga abo abafuzi abaamusookawo be yavumiriranga. Mwami Museveni yavumiriranga okubba obululu, mwami Museveni yavumiriranga okutta abantu n'okubabuzaawo ne bataddamu kulabika, ebyo byonna byakola n'okusingawo. N'olw'ensonga eyo kye kiseera Bannayuganda basitukiremu bonna beerwanirire. Bbanga lyonna tubadde tubagamba nti ffe tetukozesa violence, ffe tetukozesa ttemu, ffe tuli bantu ba mirembe ate tugoberera mateeka. Endowooza yaffe egamba nti amaanyi g'abantu gasinga abo abali mu buyinza. Akawaayiro namba 3 aka constitution yaffe kawa obuyinza Bannayuganda bonna okukola buli kye basobola mu busobozi bwabwe okumekinga shua bazaawo enfuga ey'amateeka bweba ng'ewambiddwa ng'era bw'ewambiddwa kati kiseera kya Museveni. Kale nno eyo step eddako mu struggle yaffe. Eri mwenna ababadde beebuuza kiki ekiddako, ekiddako ye ggwe, ye nze, ye ffe ffenna. Nkoowoola mwenna Bannayuganda bannange okusitukiramu okubanja obuwanguzi bwaffe, tubanje ebitongole by'okwerinda bikomyewo abantu baffe be bazze bawamba mu zidroni ne bababuzaawo ne tutaddamu balabako, twagala babatuddize oba balamu oba bafu. Tubanje ekkomo kukwatanga abantu abatali basirikale ate ne babawozesa mu kkooti ez'amagye. Mbasaba mwenna musitukiremu twekalakase mu ddembe, tulage obutali bumativu mu ddembe, tulwanirire eddembe lyaffe mu ddembe. Mujje kinaana bo Museveni beekalakasa na mmundu mu armed resistance, naye ffe twekalakase na bipande mu civil resistance. Ebyo byonna biri mu ssemateeka wa Uganda constitution, era okubikola oba tolina tteeka lyomenye. Tugende ku ofiisi za gavumenti ezikwatibwako ensonga zino tubanje okuddibwa. Beni beekalakasa na mmundu mu armed resistance, naye ffe twekalakase na bipande mu civil resistance. Ebyo byonna biri mu ssemateeka wa Uganda constitution, era okubikola oba tolina tteeka lyomenye. Tugende ku ofiisi za gavumenti ezikwatibwako ensonga zino tubanje okuddibwa. Ezamaje mbasaba mwenna musitukiremu twekalakase mu ddembe,
tulaga obutali bumativu mu dembe, tulwanirire eddembe lyaffe mu dembe. Mujje kinana boba Museveni beekalakasa na mundu mu armed resistance, naye ffe twekalakase na bipande mu civil resistance. Ebyo byonna biri mu ssemateeka wa Uganda Constitution, era okubikola oba tolina tteeka lyomenye. Tugende ku ofiisi za gavumenti ezikwatibwako ensonga zino, tubanje okuddibwamu. Kiyinza okutwala ekiseera ekimpi oba ekiwanvu, naye njagala obategeeza mikwano gyange, singa twekwata wamu ne tulemerako ne twekalakasa mu dembe, tujja kufunawo enjawulo. Mbakoola mwenna mwenna Banayuganda bannange, musitukiremu mukozese eddembe lyammwe eribaweebwa akawaayiro nnamba 29 aka konstitusyoni yaffe, twekalakase mu dembe nga tuwakanya okubba obululu n'okuwamba obuyinza bw'abantu, nga tuwakanya okuwamba abantu baffe ne babuzibwawo ne tutaddamu balabako, nga tubanja abantu baffe bonna bonna abaasibibwa obwereere olw'okubanga tebawagira gavumenti, era nga tuwakanya okukwata abantu abatali basirikale naye ne bawozesebwa mu kkooti ez'amagye. Ekiseera kye kino, tewaliyo kiseera kirala. Kino tulina okukikola lwaffe, lw'abaana baffe, lw'abaana b'abaana baffe, ne ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Eriyo kulala ebigambo byakyanyi Robert Bine bituusizza, ayagadde ajjukiza mmwe Bannayuganda ndowooza nti muyinza okuba mwerabidde bakujjukiza. Temulina okujjukira ebizze bibaawo okuva lwe mwatandika struggle ey'okufuna eddembe mu Uganda oba okujja ku gavumenti ya Mwami Museveni. Agambye tewali kimenya mateeka kyabalagira kukola, era ayagala mukole ebyo byokka ebiri mu ssemateeka w'eggwanga Uganda. N'agamba Mwami Museveni myaka gy'ekinaana ye bwe waliwo okubba akalulu okutulugunya abantu okubasubira ngwere n'okubawamba mu zipandagali. Agambye nti Mwami Museveni yavaayo n'akwata emmundu gye bayita gun resistance, n'agenda mu nsiko n'alwanyisa gavumenti z'abamusibira mu bbwa ezaaliwo ebiseera ebyo paka lwe yawangula nga lwamu ne Bannayuganda. Kati naye aba ebintu Mwami Museveni byalwanira byakyuka, kati byaddawo bye yali alwana okuggyawo, ate kati byaddawo weebiri nnyo. Agamba okubba obululu weekuli, okutulugunya, okuwamba, okutta n'okukola ebikolero byonna weekuli olwaliro mu gavumenti ya Mwami Museveni, ate bye yalwanyisa kati ate byebiriwo. Nti n'olwekyo mulina okugoberera ssemateeka mmwe Bannayuganda mwenna gye muli nga mwekalakaasa mu ddembe. Bigambo bya Kyagulanyi agambye civil resistance gye mulina okukwata ey'emirembe nga mukutte ebipande byammwe mu bbanga, mwekalakaase mugyeko Mwami Museveni. Bigambo bya Kyagulanyi nga abajjukiza mmwe Bannayuganda ki kye mulina okukola. Temubadde ennaku zino omususse okumubuuza, ng'era bingi bigenda byogerwa, bingi bigenda bitemwa. Nti Kyagulanyi alabika asirise nnyo, Kyagulanyi tatubuulira ki kiddako. Agambye si alina okubuulira ekiddako, wabula ggwe ennaku gy'olina, ebizibu by'olina, obulumi bw'oyitamu, neki ky'oyagala abaana babeere enkya, abazzukulu babeere enkya, ensi babeeremu efaanana etya, kye kirina okusitula w'otudde wonna n'ogamba kankoleko kye mba nkola. Agambye ekiri mu ssemateeka wa Uganda ekisobola okukolebwa mu mateeka kwe kwekalakaasa mu mirembe. Bigambo bya Kyagulanyi ng'okutta ebipande mu mirembe takugamba nti genda okwate emmundu, kyo tekiri mu ssemateeka, wabula mulimu eky'okwekalakaasa mu mirembe. Nti ekyo kye kirina okukolebwa era kye kiddako ekyakugamba ky'olina okukola nga ggwe Munnayuganda. Tigwabadde mbuuza nti Kyagulanyi bannange kyekiddako, kyekiddako tugenda mu kalulu 2026 oba tetugenda? Akugambye nti mulina okubanja obuwanguzi bwammwe. Bigambo bya Kyagulanyi ssentamu nti mulina obuwanguzi bwammwe bwe mulina okubanja mmwe nga Bannayuganda, nti mba temunnabufuna kati temulina kye mumugamba, nti musooke mubanja obuwanguzi bwammwe mu ddembe nga mukola eby'eddembe, mukufuna obukulembeze mu ddembe, mujje mu Mwami Museveni mu ddembe, olwo mulyoke mufune ensi gye mweyagaliramu, mufune ensi ennungi, ensi eneebasanyusa, ensi eneebeeyagaza, ensi eneebawogerwako, eneewandikwa mu byafaayo nti gwali mulembe gwammwe, byali biseera byammwe mmwe
kumulembe gwa Kyagulanyi mwe mwalwana mwe mwakola buli ekigwanidde buli ekisaanidde okulaba nga mukyusa ensi eno era nti ebikolwa byammwe bye mwakola mu mirembe mu ddembe bye byawummuza mwami Museveni bye byamukaka n'asalawo n'awummula n'agamba kampummulewo wayi kanzire waffe erwakitula nnunda ente zange nga bwe ndabirira abazzukulu bange bwe nzannyazannya mukko nabo bannayuganda bafuneyo omukulembeze omulala nange ndabe ku mukulembeze omulala ng'akulembera eggwanga Uganda agambye mmwe mulina okukikola bannayuganda teriiyo omulala era nga kino mulina kikola mu ddembe civil resistance gy'agambye n'okuyita mu Kyagulanyi Bino Ebigambo azabyogera ebbanga ddene naye alabika taliddamu kubyogera nga bwe yabyogera tuli okusalawo abijjengayo addemu okubibajjukiza bannayuganda bibavugire mu matu gammwe bibatambulire mu matu gammwe bibeere embongo bwammwe mwongere okugenda nga mubirowoozaako buli olukedde nga muddamu okubirowoozaako nga muddamu okubiwuliriza nga muddamu okubifiringa nga muddamu okubimanya nti nno waliwo kino na kino ABCD lutuyisemu bino eno gye tuvudde anti Kyagulanyi agamba nti omuntu atamanya wajja avudde tayinza kumanya wajja agenda ne bajjajjaffe baalugera nti kasita tomanya wajjova tolimanya wajjoolaga era nti buli muntu alina okubaako obuvo n'obuddo buli omu alina okubaako ne gy'ava era ne gy'adda kasita oba nga tolina gy'ova tosobola kubaako na gy'odda era kasita tojjukira wajjoova tosobola kugenda mu maaso yonna so kwe kubajjukiza bino ebyaliwo 2021 ebizze bibeerawo mubijjukire mukimanye mu abalowooza byonna bye mulowooza nga mwefumiitiriza mu mitima gyammwe tolwalo likyali bwe kiti kati kinaaba kitya byonna bibalekedde nti mwe mwerowooze mumanye ki ekirina okukolebwa ku lwa Uganda ennungi ku lwa Uganda empya ku lwa Uganda enkya ku lwa Uganda ffenna gye tuneeyagaliramu ggwe nange n'oli omwana wo abazzukulu bonna gye baneeyagaliramu era ne beesuutiramu nti nno Uganda yaffe ensi nnungi ensi enyuma ensi ya muwendo ensi ya katawaana Kyagulanyi ayagala gwe munnayuganda wenna gy'oli ozuukuke ove mu comfort zone gy'oli omanye nti nno waliwo ekirina okukolebwa waliwo ekirina okukyusibwako mu ggwanga lyaffe naye nga ayagala okukozesa emirembe lwemugenda okufuna essanyu lwemugenda okweyagalako kale ebigambo nze mbibajjukiza era naye nsubire obubaka bwe butuuse bulungi era bubaddemu ekinogezi bubaddemu ekinyusi ky'amaanyi nsaba oba nga osobodde oddemu obuwulirize lw'ojja okubutegeera obulungi oyinza obutabutegeera bulungi ng'obiseemu lukwakwayo omulundi gumu ne bw'oddamu n'obwetegereza ojja kumanya kikyategeeza kikyakugamba era ojja kuvaawo ng'omatidde nga onoobonga obuguddewo ng'otegedde ki ekirina okuddako gwe munnayuganda gwe ŋŋamba omwagazi w'enkyukakyuka ez'emirembe ndeebaza nnyo mwenna abaliko mwebale kubaako mwebale kutwagala Mukama Katonda nze gwe nsaba abankuumire ate wenna dda mbasange tudde mutuwaye ngenze mweraba.